Omulungi atulaba amusizaako nnyo nenkwebaza okubanga owaddeyo obudde bw'okubanga otulaba. Nze naakubuuzaako yenze Mabel Cookie nga ndi wano n'omukulu Senior MC Madimbuko omutaka wa Kabaka. Era nga olunaku olwaleero mbaleetedde Madimbuko. Mugenda kumanya Madimbuko yaani ajja otya okuba nga afuuka omusajja oyo enjasa biggu essaawa eno okuba nga ali wano. Era se bwe nkusaba obuuze ku batulaba. Yes, mikwana abatulaba mwenna. Amanya n'eddoboozi nga bulijjo yenze Senior MC Madimbuko omutaka wa Kabaka. Abasinga bampita omubbaaya. Baagala nnyo akagamba ako. Lwaki bakuyita omubbaaya? Ebintu byenkola byanjawulo. Bwe mba nagambye okukola bingi nnyo ndi wanjawulo mukko mu mbeera zange. Nze musajja ayinza okuba nga akola ekintu nga kirungi naye nga gwe olina okuŋŋamba nti kirungi. Semanyi mwago maanyi. Okola bukozi. Mulimu abantu abamu kwegamba n'obeera nga kwegamba okola ekintu nga kirungi naye nga naawe okyemanyi. Kaliza abantu abasigaye bagande Madimbuko okola ebintu birungi. Kaliza basibime kwegamba n'embeera zaze nakuliramu ne bwe mba nkwagala nnyo Mebongo oli mukwano gwange oyinza obutamanya. Kati Madimbuko. Naye oli kyali wange nnyo. Omuntu ayagala okumanya Madimbuko. Oyinza munnyonnyola otya? Omuntu ayagala okumanya Madimbuko omutuufu amanya gange yenze Lukenge Kizito n'eddirange ye ndi musajja mu Katuliki. Abasinga ne babuzaabuza baga Kizito lya kika. Ate ne Lukenge lya kika weddira mamba weddira ki? Kizito wabadde eri kukolya Kizito omuto omujulizi. Kati olwokuba ndi musajja mu Katuliki. Kati bakuwaayo linnya gana gafa amazungu. Kati nfuuka ntya MC Madimbuko nalifuna omulimu ku radio kwe nasooka okukolera. Yali Mityana eyo. By then yali Skynet. Kati baya akakyuke efuuka Sun FM. Kati waliwo mukama wange gyali mulamu nnyo mwagala nnyo bamuyita Bob Saku. Yampa omulimu okukola ku radio. Naye nga nali nasooka ne mbeerako nnyo nga nkolako skits nzannyako obuzannyo obwo. Nga nina amannya olwa talent yange ennungi. Kati nga nina amannya genkozesaawo. Kati wagira kyava nga nno ogenda kufuna programu naye njala okyusa amannya. Kati kyava nga nti naye okuwa programu so njala ogenda okudda enkya ng'oleese erinnya erigenda okukola ku mpewo. Erinnya eribaaya. Erinnya erigenda okukola kati ngenda okudda bwe nadde waka ne bakamu katono nnyo. Nezijjukira nga neneŋŋaane nze Madimbuko. Ng'olwo kijje ku ki? Jasi nali sina kwekyamaanyi nnyo kwenkijje n'ekyajja olw'okuba nti nze Madimbuko ate nakulira nnyo nga njala nnyo eddiini y'Obuyisiraamu. Kati nga abantu abamu bampita mu Siraamu nga bagira ne bampita mu Madi. N'okona Madi n'omutaka ate kituufu naffe kati tukuyita Madi. Abantu basinga nakula nali njala nnyo eddiini y'Obuyisiraamu. Oyingira otya Radio Buddu? Nyingira ntya Radio Buddu? Radio Buddu nali ku Sun FM ne nva ku Sun FM nenzira ku Mbabula FM. Kati nkuwulira nali ntegeera nnyo. Kati bwe mba ku Mbabula. Oli mukulu. Naye lwakubandya bulungi. Nakyo walizo kino kimwebalize. Omusajja gw'owulidde emyaka naye ng'afaanana bwe. Wagenda okuwulira ndi mukulu munno agala wepa. Ati ku Mbabula era mbadde olwedde ebbanga lyajjo wano. Naye nti okujja ku Buddu nawulira waliwo opportunity. Kuba Suna Ben yali avuddewo ng'agenze e Kampala. Of course nga weetaagisa okuba nti omusajja avuddewo w'amaanyi ngira yeetaaga. Tebalina kulonda abantu gwe basanze. Kantuntu. Naye sirikyerabira ekigambo ekyo. Najja mu office wa Haji awo. Haji n'angamba nti najjayo entumo ya applications bwe ziti nga ziri nga 78. N'angamba naye mayiro tukuwadde omulimu olina omukisa. Oli wa mukisa. Akagamba okusirikeerabira. N'akuwa omulimu. Nti bano bonna baasabye buli omu akoze biki byonna. Balina ebitabo biti. Mulimu nga abansinga bangi. Naga tukuwadde olina omukisa. Sirikeerabira akagamba. Kitegeeza oli wa mukisa. Naye oliko ne favor. Ate nange oba oliawo siba disappoint nze. Kituufu. Myaka kubaka nti ngenda kuwezaawo 9 naye tebayinzaga nti tuli disappointed olw'okuba Madimbuko atumenye nnyo wakukayana naye alina omutwe munene tannyonnyolekeko mugamba kirazimba nnyo alwanagana ne bakozi banne nyinza okuba siba disappoint nze. Nawasa. Ate wadde ngamba juzi nti ogenda funa girlfriend nga manyi ogenda funa bufunyi. Ati waliwo okubeera n'omukazi n'okuwasa byanjawulo. Kati olina wakola ki? Nina omukazi ne siwasanga. Banaye mututali. Bandi Saalongo. Olina omukazi naye towasanga. Siwasanga. Kati omukazi omulina waka gyali. Ati omukyalo omuwasa yono gw'otambule n'ogenda ewaabwe n'otwala ebintu n'ebyetaagisa n'obibawa. Obufunze olina omukazi onaatera omuwasa. Nina omukyala tuteekateeka okwewasa. Naye ate twali twogera wano
ne mu management omanyi first play promotions twayogera ku kibitu twayogera nti buli muntu agenda kujja ne mukyala we omwami n'omukyala je n'omwami we Madimuko tunalaba ku mukyala wo mu kibitu bakinsomesa ekyo ekintu nga ntandika waliwo ebintu byesitakola ng'omuntu ali professional tumala amaanyi netimba nnyo ku social media okwo nnyo ndi musajja mwejase nnyo ku social media olw'ensonga nti yensi gye tuli naye teri yali alabe ku mukyala wange yadde ku balongo abalongo baba babalabako naye ate nina n'abaana abalala naye bo tebabalabangako kati Salongo tukoze otya ku kibitu temuliraba ku mukazi wange nange otaddemu Madimuko otaddemu Madimuko otaddemu okujjawo ngaye tugendeko ewaka oba n'otambulako n'ogenda mbadde wani otaddemu tuteekewo wano ebinusu teri muntu aligenda kumulabako mukyala wanti wuyo Madimuko ali ne mukyala we ku kibitu ogenda kukola oti ku kibitu byase buli kimu enteekateeka ziri malidadi sana Radio Buddu nga abantu bagimanyi mu kuddiza abantu eyo yasoba myaka 24 mukama waffe yalondayo ensonga eno nga nkulu omanyi abantu balina ebintu byebateekinga for granted naye mebo kati wotunulira ensi bweri kati naye omuntu nga afisse obudde naga nti kampulirize programu ya Radio Buddu kampulirize ku Radio Buddu kampulirize ku Madimbu mu stations eziri mu Uganda katugenda mu 10 bimeka uva ku biri ffe twata nikokolera ku zali tono ngero ino jibera mpaka Kampala ngero radio ebere nawuliriza ku Radio Uganda ngevaako boti ne mulinda muyitawo saamu batusibulanga banne musole bulungi mwera ne bucha ku mashane noje kaonge lyawe sala batugenze kulyako ku kyamisana ne bagenda ne bali ekyemisana kyabwe radio kyali yawe sala so kati obudde buno ogira mbugizi boti obudde bano kulimba lutanyumye ngomwana jona atega ne mebo omuntu okuliza radio emyaka 24 bade kyanjawulo asana okusibibwa tubebaza nnyo tubasiima tuli basanyufu nnyo ku mitima gyaffe ng'ogyeko ffe naye ate mukama waffe ye akimanyi nnyo kubanga akimanyi nti mwerekereza bingi nenoga nti olina okuba nga owuliriza Radio Buddu so kati tetubateekinga for granted tetubatwala nga kintu kiri awo nti kya bulijjo nnyo era ku luno tubetegekedde bulungi nnyo Mebo ennaku z'omwezi zigenda kubeera 14 Desemba tugenda kubeera mu Laston Gardens bana Desemba gwe mwezi ogusembayo mwaka yes olowooza ayinza okugamba nti anti Mebo era abategero abamanyi okubala amangu ekibitu gwe mukolo ogugalawo omwaka teberayo mukolo mulala Happy New Year awo nyine olina okugambira munono mugaji Happy New Year Happy New Year mad naye Madimuko byonna tubikole naye management yagamba buli muntu kola ajja ne mukyala we oba ogenda kujja nani ekifaananyi ekirabika nti akyala bangi ku olwo nyinza n'okufuna awo obadde kyenjagala nyinza n'okufuna obviously tulina okufunawo kaawo ate olinawo badde ongambidde wali nti ekirungi tonnaba kufuna girlfriend nagamba ekirungi sinnaba kuwasa naye n'omukyala wagambyeko si wano wali eri ati nze mbadde anti Mebo olaba nga ffe abasajja abazuŋŋana ennyo bagambe natandikira Mityana nenzire Sembabule kati ndi Masaka naye owangaliddewo wano ku Buddu saagala vaawo goge mazima akategeera akamanyi ku mutima ebyaddala sijja kuba nfunyeko ku opportunities naye Buddu njagala nnyo station ewa emirembe oba Mebo kankuleko waliwo ebyokugaa nti kujubisa station zinnyingi mu Uganda nga tewali mirembe ate balinze sikyakola gaggawala njala nnyo ekintu ekimpa emirembe nekola ensobi mukama wange naginnyonnyola nga muntu natakuyita kutulugunya nemutaddawo ffe tubirabyeko waliwo stations zemugendako nga ositukawo boti mu ntebe nolekawo amagumba g'enkoko n'obubuga obusale kati ku Buddu ninawo emirembe so badde nsaba mukama Katonda mpa obusobozi neme kubeera nga nkome wano neme kuddamu kweyongerayo awo tugambira batulaba nti nga 14 Desemba ekibitu kya Radio Buddu tugenda kubeera mu Laston Gardens abayimbi b'eggwanga bangi Winnie Nwagi yagambye nedda munkubyeko nnyo ekibitu naye ekyaluno mbayigalije mukole ekirala tulina abayimbi tulina Nule Mwanje tulina Izolinti tulina Rachel Namiro tulina Robert Lota tulina Kajubi Kibijigiri tulina omwana wattu Prince Joy tulina Aida Muggo tulina Winnie Nwagi tulina Acidic Vocals bale njogera ekindeko eki obadde okyayogera nze nga nakooye ate kisinga okunyumira abantu ye sound naye mwami Sega wakakodyo ki sente Radio Buddu tulina nnyingi nnyo kubanga ffe tugaba kyabwere omanyi Abaganda baali bagezi bagamba okulinaana ennyanja etaddiza olinaana bomba omugga negugjamu ensonzi kubanga yo tulina kyekuwa kunyonyo ne ngamba Mebo omuntu ategera media gyevudde
ng'omuntu awulize obudde buno nga ote simu bwoti omuntu n'oddamu okulisivinga essimu ng'omuntu kwali n'ojjako n'ogenda bugenzi kumpi ne bakuweereza message ng'omuntu akuwuliza memo stations empiti omuntu abeera by'okuwuliza naye omuntu olaba akuwa obudde obwo era gye naliko nga ffeffe nnyini ffe tufuluma abweru ne mwekubira amasimu naye nasooka ne ŋŋamba abagafuna bo bagajjawa otegeera ndowooza ne ŋŋamba omuntu wange okuzimba audience ddala era mwami Ssegawa okuddiza abantu agwana ate twafunye ba sponsors bangi tugenda kugaba ebirabo buli atuleeta ebirabo tugenda bibawa buli aleeta ebirabo tugenda bibawa buli aleeta ebirabo tugenda bibawa waliwo ekyansiseze nnyo tulina mikono gyaffe bana ba Newmans aboola bagenda kubeerawo bo bagaba bumpanki buli ayingira bagi yakulya kaberenge kulya ebintu bye balina bingi tugenda gabula abantu okuva ku makya paka kiro tulina mikono gyaffe abakyogero bo bagambye nedda omuntu alina okujja olingo omukyalo beera beeza ogere kulanga kasusu kakazeemu katono nnyo ate abakyogero bagimenye anti bagamba kololo nnyini balina promotion yaabwe ya go back to school kati mu bizigo mwennyini ate mwolina okuba nga osanga ekirabo ate nga bakugabudde tubaza mikono gyaffe ababudde supermaize fula abo bo bagaa nti nedda omuntu ajja anyumirwa ekibiitu ate n'ekyokulya ddeyo nakyo waliwo akawunga kowulira nga kakusingira n'omuceere si buli muceere nti guwooma guno gwe bayita basima mulimu so bannaye nga 14 omwezi ogwa December oba omwezi ogwe12 tubalindiridde Kibbitu Radio Buddu Glaston Gardens gwe jangu nga bwoli kyali kusasula wabula gwe tugenda osasula nga ate oyingidde omanyi tugenda batu basasula busasula okusula ku program tugenda soko okugabula tulina obuzannyo bungi nnyo obusookawo ku makya obuzannyo bwe buggwa tugenda kuyingi tulinawo live band okuvaako mikono gyaffe aba IMLS bagenda tusabula bandi batumalirize bwe batumaliriza tulina abayimbi tulina ba comedians tulina omanyi Dokita alina ekintu era kyakola radio oziraba abantu bangi nnyo kati radio ne yaffe eri Masaka wano omuntu yandibadde gamba nti abayimbi ba wano bajje bayimbire bwerere bagende naye agamba nedda buli muntu bajje bayimbe naye ati bagendeyo ne ka transport okitegeera memba omuyimbi agenda okujja okulinnya ku stage dokita osaana omugalo gw'amaanyi nnyo ndowooza agenda nagamba nti omuyimbi ajja ayimbe aba wano bayimbe abo bajja kwereeta n'abalwadde baawaka tubawadde audience ey'Ekibbitu gwe mwagiyana bajja kuyimba bane mulina okwebaza ennyo Dr. Ssegawa agamba nedda omuyimbi ajja ayimbe naye ate agendeyo ne ka transport akamutuusewakaddeyo nga tebamusaba nti obwedde wawaludde wazunze tetulina mmere Nembo tulina mu kabayimbi abawala ojjukira okuteekako akaviri kati ng'akakako okujja nga anyumye okuliko ka make-up kati beera dokita agamba nedda olabika bulungi mu Kibbitu kati beera dokita agamba nedda ka transport kano kakuyambeko mweyo embeera tojja kisingana wantu walla wonna tujja kukolayo program nga tuzze kwogera ku birungi bya musajja tujja kufunayo lunaku kubanga bwe tubyogerako kati tugera ku binza obutagwe nze ensonga kigambye nti nze mbulamu bwe nsaba nkome ku Buddu 14 December Glaston Gardens we sign out.